Odrek Lwabogo mukoddomi mu First Family eya General Yoweri Kaguta Museveni era osobola okugamba nti y'omu ku abo abagenze mu maaso okufuna mu bbanga lino lyonna lyonna General Museveni w'abeeredde omukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda olw'ensonga nti nno ekifo oba ebifo eby'enjawulo by'alina wampuliriza ku Point Media UG kiri olw'okuba alina akakwate ku First Family. Wabula Odrek Lwabogo wiiki bbiri eziyiseeko emabega yavaayo n'akola akatambi akagenda mu maaso okukuba ebituli awamu n'okunenya gavumenti eya General Yoweri Kaguta Museveni mukoddomi we. Ne kitakoma awo, wiikendi gye twakakuba emabega yagenze mu maaso okwongera okukuba ttooki awamu n'okukuba ebituli era mu gavumenti eno y'emu. Wabula si kagwikirizo oba si kasisinkano okuba nga Odrek Lwabogo mu biseera bino wali mu kuvaayo okukolera obutambi bw'ebintu, kubanga mu katambi aka wiiki bbiri emabega omukulu ono yavaayo n'ayogera ku butyakalulu k'omwaka gwa 2026 bwe kaatambula. Ebintu bingi nnyo bannayuganda bye bazzenga beemulugunyako era nga bakubirako emiranga okumala ebbanga, naddala abo ku ludda oluvuganya gavumenti. Odrek Lwabogo niye yagenze mu maaso okubikuba mu ttooki era n'alagira ddala nti ddala mu butuufu amagye g'eggwanga erya Uganda kaakati ge gali mu kufuga ebyakalulu. Amagye g'eggwanga erya Uganda geenyigira mu kubba akalulu. Waliwo obubbi bw'akalulu obw'abantu aba bulijjo, okutiisatiisa abalonzi awamu n'okutulugunya abo abawakanya gavumenti, ebintu Odrek Lwabogo bye yavaayo okutegeeza nti nno yali takkiriziganya nabyo. Wabula bino tebyali bipya, naye ate mu kaseera Odrek Lwabogo yaviiriddeyo okwogera ebigambo bino, njagala okutegeeza gwali ku Point Media UG nti kaakati kyekifudde ensonga yonna yonna okubeera olutalo, kubanga Odrek Lwabogo waaviiriddeyo okwogera nga tulaba nti nno omutabani owa General Yoweri Kaguta Museveni, General Muhoozi Kainerugaba, kyenkana alaga nti ye yekka era ali mu mitambo ga buli kimu kyonna kyonna ekiri mu kugenda mu maaso. Jjukira nti nno ensangi zino ekifaananyi kya gavumenti ya General Museveni kyeyongedde okusaabibwa ettaka, kyeyongedde okusaabibwa ettosi, si wano mu ggwanga lya Uganda wokka wabula ne mu mawanga ag'ewabweru. Kakati okwogera kwa Odrek Lwabogo avaayo okwongera okukkaatiriza nti gavumenti esobola okuddizibwawo, gavumenti esobola okuwonyezebwa n'ensonga ne zitaba mbi nnyo n'okutuusa ku ssa ery'okuba nti nno bannayuganda bagyetabibwa. Gwampuliriza ku Point Media UG tuzze nga tukola analysis ku bintu eby'enjawulo General Muhoozi Kainerugaba by'abadde agenda mu maaso okukola, era ne kitegerekeka nti nno mu kaseera kano ye face wa buli kimu kyonna kyonna ekirabika okuba nga kiri mu kugenda mu bukyamu mu gavumenti eno, ng'otaddeko okuba nti nno avuddeyo okwewaana okuwera, okutiisatiisa abo bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Ekintu ekiviiriddeko okuba nga n'amawanga ag'ewabweru kakati galina obujulizi nti mutabani wa General Museveni era omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, yakulemberamu obumenyi bw'amateeka obuli mu kugenda mu maaso. Kino eno kireetedde abantu abamu okwagala okugezaako okuwonya gavumenti General Yoweri Kaguta Museveni gye yatandikawo. Kakati mu bigambo bya Odrek Lwabogo nga tugenda okubiraba awamu n'akatambi ke tugenda okulabako mu maaso awo, agezaako kuwonya si gavumenti esuubirwa nti essaawa yonna eyinza okubeera mu mitambo gya General Muhoozi Kainerugaba, nedda, wabula kyagezaako okukola ky'ekyokuwolereza gavumenti gy'amanyi General Yoweri Kaguta Museveni gye yatandikawo. Ensonga ziri ez'abatwala mu nsiko. Odrek Lwabogo mu kaseera kano zaagezaako okuba nga awonyaawo, wabula ekibuuzo kiri nti gwe ali ku mukutu ogwa Point Media UG nga tulaba nti n'ab'oludda oluvuganya gavumenti bazzenga beemulugunya ku nsonga ze zimu. Odrek Lwabogo kaakati zaalabika okuba nti naali mu kwogerako ng'alinga eyakaziraba, wanaabeerawo enkyukakyuka oba ensonga zigenda kwongera kusajjuka era kubeera mbi waneeno mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda, kubanga twalabyeko omukulu Ofwono Opondo ng'avaayo kututegeeza nti bannayuganda beenyweze, ebintu tebigenda kubeera birungi. Kakati mu kuvaayo kw'okwogera kw'omukulu ono Odrek Lwabogo waliwo abo be kitasanyusa. Mu kaseera kano tetunnalaba butya General Muhoozi Kainerugaba bw'avaayo kubanga amwanikula, kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti General Muhoozi nga yeetera ku mukutu gwa X atera okuvaayo okola obulumbaganyi kw'abo ababeera batakkiriziganyizza naye, wabula
Ku mulundi guno akwasaganya ofiisi ya chairman wa Patriotic League of Uganda omukulu omutume Daudi Kabanda yakyalabise okuba nga akyayagalira ddala mu maaso okugenda n'olutalo luno. Omukono Daudi Kabanda just ennaku ntono nnyo eziyiseeko emabega twalabyeko munnamawulire Timothy Kalyegira ng'avaayo okutegeeza nti no Odwek Lwaboogo yamukyalirako wali eri mu kkomera. Daudi Kabanda yavaayo n'ayita Odwek Lwaboogo omulabe w'eggwanga. Mu kaseera kano ali mu kuvaayo okutegeeza nti byonna byonna Odwek Lwaboogo byayogera mu kaseera kano olw'ensonga nti nno awalana era ali mu kulwanisa General Muhoozi Kainerugaba. Kaakati gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG ne tubeera nga mu kaseera kano tulinawo olutalo olwa First Family oluli mu kugenda mu maaso. Tulinawo okuwanyisiganya kw'ebigambo Daudi Kabanda oba oliawo kwatandibaddemu naye ng'akyagendera ddala mu maaso okuba ng'akwenyigiramu kubanga avuddeyo okututegeezaako enfunda eziwererako ddala nti asobodde okulwana entalo ennene ate ez'abantu abamusinga n'obunene n'avaayo nga yawangudde. Yategeeza nti no Amama Mbabazi yamulwanisa, Kale Kayihura yamulwanisa, Rebecca Kadaga ne Anita Anet Amonka. Kati mu kaseera kano ekitamanyikiddwa oba Daudi Kabanda anaamalako ng'omuntu gw'alabika okuba ng'ali mu kulwanisa n'okwanikula aviira ddala mu First Family. Wali ku mukutu ogwa Point Media UG embeera bwetyo bwetambula era awo bwe tugenda okuba nti no tutambuliza ekinyusi kyaffe ekyakatambika olunaku olwaleero kimu kyonna kyonna obeere nga okitegeera bulungi nnyo. Wabula nga tetunagenda mu maaso gwali ku mukutu njagala okuba nga nkwanirizaako osibye otya osuza otya wonna osinzidde okuba nga ogoberera. Tuli mu wiiki mpya lunaku lwa Mande ennaku z'omwezi 2 tuli mu mwezi gwa musanvu mwaka 2026. Bulijjo wano eno otusinzirira okusobola okutuusaako ensonga n'olw'ensonga eyo subscribing ateekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu. Mu kiseera kyekimu njagala okujjukiza musajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibranga gwe wenna alina ekizibu oba ensonga ezikutawaanya mutuukire ku nnamba eri noti 764 637 734 ajja kuba akolako bulungi nnyo era buli kimu kyonna kyonna kibeere nga kitambulira ddala bugwaku. Kakati nga tugenze ku mukutu ogwa X ogwa Odwek Lwaboogo nga tutulaba na kulaba katambi ke yavuddeyo okuba nga ateekayo, tugenda kuba tulabako ebitundu bitono nnyo ogezaako okufuna omulamwa ogw'ensonga nga bwe tugenda mu maaso okuba nga tuzikuba mu ttooki. Odwek Lwaboogo yavuddeyo n'apositinga mu weekend eno gye twakakuba emabega ng'agamba nti the question is not whether the NRM has a history, it does. Ng'agamba nti mu kaseera kano ekibuuzo tekiri ku oba NRM erina ebyafaayo olw'ensonga nti ebirina. The question is whether the movement can reform, renew itself and protect its founding purpose for Uganda's next stage of growth. Kakati nga bwe nkutegeezezza Odwek Lwaboogo tali mu kulwanisa gavumenti wabula yagamba nti waliwo ebikyamu oba abakyamu abali mu gavumenti era agamba nti ekibuuzo kiri nti oba gavumenti eno oba movement eno esobola okweddaabulula ne yezza obujja n'esobola okukuuma ebyo ebyagitandisaawo mu kusookera ddala esobole okutwala eggwanga erya Uganda ku mutendera oguddako ogw'okukula. Lwaboogo agamba nti no institution survives by memory alone. Anything that grows must be defended by those who understand its value. It must be corrected when it is drifting. It must be protected from those who weaken it from within while claiming to serve it. Uliriza obubaka buneeno bulabika ng'obulumbagana abo mu kaseera kano abagamba nti nno be bali mu mitambo era be banene mu NRM ate ng'omuntu avaayo okulaga ekyo tumumanyi bulungi nnyo. Lwaboogo agamba nti teriiyo kitongole kisobola kukonawo mu kujjukirwa kwokka. Ekintu kyonna ekikula kirina okulwanirirwa abo abategeera omugaso gwakyo. Kirina okutereezebwa nga kiri mu kuva ku mulamwa era kirina okukuumibwa eri abo abali mu kukinafuya wabula nga bakiri munda ate nga bagamba nti bali mu kukiweereza. Lwaboogo mu bufunze agamba nti NRM oba movement nga bw'agiyita erina okutereezebwa kubanga eri mu kuva ku mulamwa era erina okukuumibwa okuva eri abo abali mu kuginafuya nga baweerereza munda mu yo kyokka nga bagamba mbu ate bali mu kugiweereza.
Agenda maaso ng'ategeeza nti Uganda's ambition to build a 500 billion economy, industrialize rapidly, and convert agriculture and mineral potential into finished high-value goods will require more than infrastructure and electricity. It will require rule of law, restraint, honest communication, disciplined leadership, and institutions that can still listen. Agamba nti ebigendererwa bya Uganda eby'okutuuka ku economy eya billions 5 ekyokuba nti nno Uganda eyongera okukula mu bwangu ddala kijja kwetaagisa okusinga ebizimbe oba enguudo oba amasannyalaze. Kijja kwetaagisa enkola ey'amateeka ng'egobererwa, abakulembeze abagumiikiriza, basobola okwogera eri abantu mu ngeri ey'oggonjebwa, obukulembeze obulina empisa awamu n'ebitongole ebikyasobola okuwuliriza. Ekintu kye tulaba nti kaakati kigenda kivaawo mpolampola wabula nga kiggweerawo ddala mu ggwanga erya Uganda. The NRM must not fear reform. Reform is not betrayal. Reform is how institutions remain alive. We must keep the country communicating freely. We must allow people to speak without fear. We must stop impunity. We must raise leaders who can think, read, listen, act, and protect the greater good. Agamba nti NRM terina kutya kweddaabulula. Okugiddaabulula obeera togiriddeemu lukwe. Era okuddaabulukuka bwe butya ebitongole ebisobola okusigalawo nga biramu. Agamba nti bannayuganda balina okubeerawo nga basobola okwogerera mu nsi yaabwe nga tebatiisiddwatiisiddwa. Abantu boogere awatali kutiisibwatiisibwa era obwannantagambwako buteekebweko ekkomo. Abakulembeze babeerewo nga basobola okulowooza, okuwuliriza, okusoma, okuteeka mu nkola awamu n'okukuuma ekyo ekirungi. Fear disables people. Reform keeps institutions alive. Odwek Lwaboga agamba nti okutya kulina engeri gye kulemaza abantu, wabula okweddaabulula kusigazaawo ebitongole nga biramu. Kaakati bino byonna Odwek Lwabogo byagenze maaso okwogerako, General Muhoozi Kainerugaba ate yabyalabeko okubanga akola, kubanga mu kuvaayo okuwandiika byawandiika, ebyokuwamba abantu n'avaayo ne yeewaana, ebyokuteeka abantu mu basement n'ayongera okuwera okukikola ku bantu abalala, biteekawo okutya. Era bineno biraga nti nno General Muhoozi Kainerugaba takkiririza mu ky'Abannayuganda kuvaayo kulaga ki kye bakkiririzaamu naye kiba nga si ye kyakkiririzaamu. Odwek Lwabogo kyagamba nti nno ekyo kikyamu. Kakati lwaki kino kiri mu kkulirizibwa? Lwaki kirabika ng'ekipya naye ng'ate si kipya? Olw'ensonga nti omuntu ali mu kwogera bino ye muntu ali munda ddala mu First Family. Bwe tubeera nga tutuuse ku ssa eryefaananyirizaako bwe riti, kitegeeza nti ddala mu butuufu mu ggwanga lino erya Uganda bingi nnyo ebitaaga okutereezebwa. Wali ku mukutu ensonga ezo zennyini ze tugenda okulaba era ze tugenda okwongera okukkaatiriza. Kakati nga tetunagenda mu katambi ka Odwek Lwabogo awamu n'okulaba biki omukulu Daudi Kabanda bye yavuddeyo okuba ng'amwanikula, kubanga Daudi Kabanda ye ali mu kwongera okulagira ddala obusungu obw'omuggundo mu biki byonna Odwek Lwabogo byali mu kuvaayo okwogera oba okukola. Wabula ekyewuunyisa ensonga zino Daudi Kabanda n'azikomyawa era naye zinaamukomyawa. Wali ku mukutu awo wennyini we tugenda okukomerawo nga twongera okulaba biki Odwek Lwabogo byagenda maaso okuteekako essira, ate na biki Daudi Kabanda byalabika okuba nga bimutadde ku nninga olwa mukama we General Muhoozi. Ngitwali tutyo naffe lwaki twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi bula musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga
ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mukyalo, oyagala kuzza mwami, emirimu gyesibye, ennyumba zemeredde ku misingi, n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo, akutwala ate n'akutwala ku luzzi lugambibwa oluliko ekikondo kyosibako ebizibu byo, okugeza emirimu gyesibye, oyagala genda bweru, oyagala pasipooti, baakubba, oyagala kukomyawo bya bubbi, akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo, wamma ggwe buli kimu kiba taratibu, gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo, abadde anoonya omwagalwawo omufuna, eyakubulako akomawo, akukomezaawo ebyakubbibwako, ayagala okugenda ebweru, alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo. Musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Ekyali ku mukutu gwa Point Media y'oginyongera okwaniriza wamu n'okubuuzaako onawo osinzidde okuba nga ogoberera omukutu. Kakati buteerevu katubeere nga tugenda mu katambi ak'omukulu Odwet Waboga, ensonga nga ye bwali mu kuziraba na nsonga ki z'alowooza nti no ze zirina okukyusibwa okusinziira ku ki ekiri mu kugenda mu maaso mu kaseera kano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Wuliriza bino. The second set of questions I want to answer today is to do with the assessment, my assessment of the movement and my apparent optimism that the movement, the NRM, is reformable. You know, in fact, one person said, Wabogo, you are naive to think that the NRM can recover and have its values again. Well, I thank you for this feedback. But I truly believe that anything that is born, anything that grows, that thing will die. But it can be recovered or extended or kept alive by preventive measures from those who know the value of that institution, of that being. You can take enforcement and treatment of offenders in the NRM as tools, but you also need to keep patient and let those who recover with good teaching return to the fold. An organization is a living organism and it should be treated as so. For example, why do we wear masks? Why do we wash hands? Why do we eat the right food or seek to sleep at the right time or sleep early? We do these things because we want to prevent diseases to our bodies. Well, an organization, I need to tell you, can and should do the same. So primary prevention, which in medical terms means addressing the known risk factors that spread disease, for example, the lack of awareness about a disease, that in medical terms can be equated in an organization, in the movement, as the aggressive teaching of our fundamental values and living those values daily. Well, I believe if we decentralize the movement and allow more responsibility, mark that word responsibility, at district level, and hold district leaders accountable, we can teach, we can recover some of the lost ground. Now, one of my favorite lost grounds, which I really cry over, is what we used to call open constructive criticism. That used to help us to walk light. We can recover this straight through accountable leadership, building it from district level, and regular teaching of what it means to live these values of the last 60 years. Even the matter of how we fund our activities in the movement, we should allow members to have a stake, to have some equity by contributing as low as 500 shillings a month or a year, those who have low means. Article 43 of the NRM Constitution actually allows us to do this, but we never put it to operation. The money that you put on an account in your district party coffers is money you want to participate in decisions about. You want to know how it is spent. You question how it is used. But money that comes as donations from the top at election time tends to be abused. You know why? Because people see no consequences for this abuse. It is money that comes from outside their area of jurisdiction and thinking, and they don't value it as money that they have raised on their own. Sometimes prevention can fail. So if prevention fails, then treatment should kick in. For a living organism, treatment can
mean injections or even amputation. Now, no one likes injections, and worst of all, an amputation. However, a good doctor, let's call it a good leader, should be able to save the rest of the body, to save a life, if the risk of death is high, by an amputation of what has gone wrong. Leaders must take action against those who you teach, who you provide for, and they still continue to infect others with impunity. Those need to be exposed and cut off so that the rest of the body can survive. Now, if treatment develops what the doctors call secondary complications, a good doctor or a good leader must create a large platform, bring in more experienced people, elders, to save the body, in this case, the life of an organization. This is how organizations recover, and I see the NRM in no different in any way if we choose to act now. Now, when both prevention as first level of defense and treatment, second level of defense, have been applied in an organization and its membership, just like a human body, the organization must be allowed full recovery, just like a body recovers, and readmitted when healthy. Now, recovery for leader or a structure of an organization is not found in politics or media or insults or news. It is found in solitude for leaders and introspection, so we can find new ways to grow and keep the organization competitive. Now, one of the influential 19th century Western philosophers said, and I quote, "He who should inspire and lead others must be defended from traveling with souls of other men, from living, breathing, reading, and writing in the daily time-worn yoke of their opinions." Close quote. This is why we have physiotherapy for the body. The physiotherapy for an organization is not to blame others, to wake up and blame everything wrong, but to do the right thing because it is right. Not just blind loyalty when mistakes are made. That is how good leaders develop the moral courage to confront hard decisions. The NRM can do this. I will return later next week on the matter of options available to the movement in this transition period and present what I think leaders can do to study from the rest of the world. Butereevu okyali ku mukutu gwa Point Media UG. Odrek Wabogo agenze maaso okwogera ku nsonga nga 3 mu ddakiika 6 zino zitugenze maaso okuba nga tuwuliriza. Ayogedde ku kiyitibwa decentralizing of government paka ku district level. Decentralizing kitegeeza ki? Kitegeeza okugabana obuyinza n'obuvunaanyizibwa, ensonga ez'enjawulo zibeere nga zikolebwako abalala, endala zikolebweko abalala, nga ssemateeka we yagabanya obuvunaanyizibwa mu bitongole eby'enjawulo ebya gavumenti eno. Ekintu kye tutakyalabirako ddala mu gavumenti eno eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Kuno nno tekubeera nakwemulugunya ku nsonga za Gen. Muhoozi Kainerugaba, wabula Odrek Wabogo wavaayo okwogera ku nsonga eno kibeera kitegeeza obwannakyemalira obuli mu ggwanga erya Uganda nabwo agenze mu maaso okubwogerako, kubanga okubeera nnakyemalira kitegeeza nti gwe buli kimu gwakiragira gwakikola, singa ekituufu we kyandibadde, singa amateeka we gagamba, singa ssemateeka w'eggwanga wagamba oba enkola eya demokolasiya bwegamba, wabula ku kiggwe ky'oyagala. Kakati kyova olaba nti nno mu kaseera kano mu ggwanga erya Uganda kimanyikiddwa nti ebitongole biriwo kukuuma bukuumi bifo. Baministers cabinet erondebwa tebabeera na maanyi, tebabeera na buyinza, wabula bateekebwa buteekebwawo mu bifo kulya. Era kyova olaba nti nno gye buvuddeko ne eyabadde ssentebe ow'akakiiko aka Uganda Human Rights Commission yavuddeyo
n'alangira mukama we General Yoweri Kaguta Museveni okubanga amusindikira abantu abatalina nsa yadde nga ba commissioners mu kitongole kino, ekitegeeza nti General Museveni abantu baateekayo si olw'okuba nti ebitongole oba ekitongole ekyo kibeera kirina okuwasaganya emirimu gyakyo, wabula ateekayo abantu okugezaako okuteekawo ekitongole ekibuddiisa nti n'ekitongole kino weekiri wabula nga tekituukiriza buvunaanyizibwa. Kakati omukulu Odwek Lwaboga agamba nti weetaaga okubeerawo decentralization mu gavumenti eno bwe baba nga baakuddamu kugezaako okutereeza embeera. Ensonga ey'okubiri gy'ayogeddeko y'ey'okukkiriza constructive criticism. Omuntu okunenya wabula ng'akunenya mu bulungi, kitulaba nti nno gavumenti eno tekkiririzaako ddala. Kubanga wawuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG we tubanga twalabye nti nno emikutu egya Nation Media Group naddala NTV awamu ne Daily Monitor gyagenze maaso okugibwako olw'okuba givaayo okwogera ku nsobi eza gavumenti, zibaayo okwogera ku nsobi ez'abantu abali mu gavumenti oba abali ku lusegere lw'obuyinza. Gwawuliriza ku mukutu kibeera kitegeeza nti gavumenti eno tesobola yadde n'okugumiikiriza okugikuba mu ttooki, okuginenya esobole okukiyigirako okutereeza. Odwek Lwabogo kino nayo yavuddeyo nakyo yavuddeyo okukikonako. Ensonga endala agamba nti no weetaaga okubeerawo obukulembeze obuli accountable, obukulembeze obutuukiriza obuvunaanyizibwa ate nga bujja kwanikula eri ebibuuzo eby'enjawulo singa wabeerawo ekigenze mu ngeri yonna oba mu bukyamu oba mu butali butereevu. Ekintu kye tulaba nti nno ye General Muhoozi Kainerugaba aviiriddeyo ddala okukyesamba. Avuddeyo n'ategeeza nti teriiyo kitongole, teriiyo muntu, teriiyo tteeka liyinza kumulemesa kukola kintu kyonna okuggyako kitaawe. Ekitegeeza nti General Muhoozi si ye mukulembeze Bannayuganda gwe bayinza okuholdinga accountable. Kaakati bino byonna omukulu Odwek Lwaboga agenda maaso okubyogerako, wabula nga kirabika nti nno alina baali mu kukuba bbomu oba alina baali mu kulumbagana, era nga abo be bali mu kwefuula ab'amaanyi mu kaseera kano aba Patriotic League of Uganda. Ye balowooza nti bali mu kwonoona ekibiina oba movement eya NRM nga bagyonoonera munda kyokka nga beefuula nti bali mu kugikolera. Kakati waneeno omukulu Daudi Kabanda wajjiramu, kubanga nga bwe kutegeezezaako ye Daudi Kabanda ate munyiivu nnyo era yali mu kuvaayo okudifendinga n'okwolereza mukama we. Daudi Kabanda weekend yavuddeyo n'apositinga ebintu bino wammanga. Wuliriza bulungi, yagambye nti I have watched Lwabogo's video calling on citizens to speak out. I agree citizens must speak out. They must speak out against corruption and land grabbers like him. He is trying to incite people against leaders bringing order like General MK. Let him be assured General MK has backing of majority Ugandans. Trying to position himself as an alternative opposition to avoid accountability won't save him. Kakati mu mwaka gwa 2025 General Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'ayita Odwek Lwabogo Ssaababbi. Okuva olwo Daudi Kabanda agenze maaso okuyita Odwek Lwabogo omubbi oba omulyake, omubbi w'ettaka, omukisa gwonna gwafunye. Obubaka bwe bumu obwo oluvannyuma lw'okulaba biki Odwek Lwabogo byagenze maaso okuba ng'avaayo okwogera ng'ategeeza nti bannansi balina okubeera n'eddembe lyabwe ery'okwogera. Ate ne gavumenti erina okubeera engumiikiriza okuwuliriza abantu baayo awatali kubatulugunya oba kugezaako okubasirisa. Ye Daudi Kabanda agamba nti yalabye akatambi ka Lwabogo ng'akubiriza bannansi okuvaayo okwogera. Agamba nti akkiriziganya naye bannansi balina okwogera, balina okuvaayo okwogera ku bulyake awamu n'ababbi b'ettaka nga Lwabogo. Ali mu kugezaako okukuma omuliro mu bantu balwanise omukulembeze agezaako okuleetawo enkola entuufu nga General Muhoozi Kainerugaba. Wabula Daudi Kabanda agamba nti Lwabogo akitegeere era akikakase nti General MK alina obuwagizi bwa Bannayuganda bangi nnyo. Era amutegeeza nti Lwabogo okugezaako okweteeka mu kifo yeefuule alternative opposition okwewala okwanikula ebimuuzibuuzibwa tekijja kumutaasa. Obwo si bwe bubaka bwokka.
omukulu Daudi Kabanda yavuddeyo n'ateekayo n'obubaka obulala nga bugamba bwe buti. Yapostinze ng'agamba nti those who talk about reforms and the economy must first tell us their contribution to the existence and continuity of the NRM. Odwek Lwabogo yayogedde ku nsonga ey'okweddaabulula nga NRM. Era yategeeza nti NRM kino ekyetaagira ddala, wabula ye Daudi Kabanda agamba nti abo bavaayo okwogera ku kweddaabulula awamu n'ebyenfuna eby'eggwanga basooke baveeyo babuulire eggwanga ettoffaali lyabwe liri ki ku kubeerawo n'okweyongerayo kwa NRM. When there was hostility against NRM supporters in Kampala, General MK formed groups under the MK movement to instill confidence and defend them. The intimidation immediately stopped. Ye Daudi Kabanda agamba nti General Muhoozi akoze kyamaanyi nnyo ku kubeerawo n'okweyongerayo kwa NRM, era agamba nti bwe waaliwo obukyayi bwagizibwa NRM mu Kampala, General MK yateekawo ebibinja wansi wa MK movement okwongera aba NRM obuvumu n'okubalwanirira era okutiisibwatiisibwa ne kulekeraawo. Do the reformists know this? Daudi Kabanda yeebuuza nti abo abali mu kutembeesa obubaka obw'okweddaabulula kino bakimanyi? They can't even win in their own localities. Tebasobola na kuwangula mu byalo byabwe. And now, and we know how some of them defrauded farmers in Nyabushozi, took their milk and refused to pay. Era Daudi Kabanda agamba nti amanyira bulungi nnyo butya abamu ku bo baafera abalimi mu Nyabushozi ne batwala amata gaabwe ne bagaana okusasula. Is that the reformists they are talking about? Lwabogo, answer this. Omukulu Daudi Kabanda era akyali ku Odrek Lwabogo amugamba nti ssebo okweddaabulula kw'oyogerako yanekula bino. Oluvannyuma Daudi Kabanda alina obubaka bw'avuddeyo okuteekayo, ng'obubaka buno eno bulumiriza Odrek Lwabogo okuba nti yeenyigira mu bikolwa eby'okubba abantu, era obubaka buno buwulirize era busome bulungi. Agamba nti I saw the message you posted about Lwabogo. Daudi Kabanda abupostinze ng'alaga nti no waliwo eyamuweereza obubaka buno, ng'era eyamuweereza obubaka buno ng'amugamba nti nalabye obubaka bwe wapostinze ku Lwabogo. Mazima, the people of Rushere are crying. He had a milk factory and collected a lot of milk for a long period of time from farmers and milk sellers and never paid them. Some who were in milk business were operating on loans and now the bank is taking their things. He refused to pay them. These people include my real sister, my family, Tuyambe Amazima Honorable. They threaten them and they cannot speak out. Help us with your mobile number. We give you all the details. You can be the voice of those farmers and small business owners. These people will give you all the details. God bless you, Honorable. Don't worry, Honorable. We are not beggars. I pray that you read this message. Blessings. Obubaka buno Daudi Kabanda yabutaddeyo ng'agamba nti waliwo yamutuukiridde ng'ayagala okumuwa obubaka obulaga butya Odrek Lwabogo bw'abadde abba abantu n'amata gaabwe ge yabatwalako wabula n'agaana okubasasula. Kakati olwa Odrek Lwabogo byavaayo okwogera ku bikyamu ebiri mu gavumenti eno, Daudi Kabanda bw'ati bw'ali mu kumwanikula. Ensobi oba weeziri oba nedda, Daudi Kabanda talabika kubanga ayagala okumanya ekiva ewa Odrek Lwabogo, era nga bw'azzenga akola ku ebyo ebizze biva criticism ezzenga eva ku ludda oluvuganya gavumenti nga bavumirira era nga bakuba ebituli mu nkola ya General Muhoozi Kainerugaba. Ye Daudi Kabanda alabika nga eyalookingiraawo nti ku General Muhoozi Kainerugaba oba kyakola kikyamu oba kituufu tagenda kuvaawo, agenda kumuwolereza paka ku nkomerero awatali yadde n'okulowooza. Kakati embeera mu ggwanga erya Uganda bw'etyo bw'eri. Mu kaseera kano nkutegeezezza nti tuli mu kubeerawo n'olutalo olw'abo abali mu First Family, omutabani n'omukoddomi tebalabika kubanga bali ku terms ennungi. Ebigambo Odrek Lwabogo byavaayo okwogera newankubadde tali mu kwogera mannya directly nga bwe tulabyeko era mu katambi, naye ate era
byavaayo okwogera byebyo byennyini ebigenda mu bukyamu mu ggwanga erya Uganda mu kaseera kano, ate nga mu kaseera kano ebigenda mu bukyamu General Muhoozi Kainerugaba yalabika okuba nga ali mu kubikulemberamu. Kyova olaba nti nno eggwanga erya Amerika lyavuddeyo ne lirangirira eggwanga erya Uganda okubeera agamu ku mawanga ag'obulabe mu nsi yonna olw'emisango, olwa political unrest, olw'obutujju awamu n'endwadde. Wabula ng'oggyeko endwadde ebisigadde byonna kyenkana General Muhoozi avuddeyo okubyewandiramu. Sigenda kusukkawo wano, genda mu comment section ate obeere ng'otutegeeza gwe ki ky'olowooza ku nsonga za Audrey Rwabuugu zali mu kuvaayo okwogera kati, wabula newankubadde ebintu bino byonna si bipya era bibaddengawo ate ng'abooludda oluvuganya gavumenti bavaayo okubyemulugunyaako. Kambagalize wiiki ennungi, mubeere bulungi era mweraba.